Nina essanyu okumanya efunye nate omukisa omulala okubeera nga njogerako nammwe. Abato gye muli Mukama waffe yeebazibwe, yeebale okubakuuma, yeebale okubalabirira, yeebale kubanga ate atwadde omukisa omulala okuwuliziganya ate n'okulabaganako. Mukama abawe omukisa. Nina essanyu lingi nti mmanyi nti okuva ku ssomo lye mwasoose okuwulira kaakano musaba. Kubanga twategedde nga bwe tusaba Kristo addamu okusaba. Tewali kigwana kutiisa. Olwaleero kye tuba twagala okulaba, twogere ku mirembe wakati omuyaga, oba kye tuyinza okugamba peace amidst the storm. Kye tugenda okutunira olunaku olwaleero n'ekyo twayise nga kitugwanira okusaba, kitugwanira okutegeeza Katonda ebitukwatako. Katwebaze ate tulyoke tutandike. Ewaffe eno tugamba bwe tuti, when I'm going to pray I put my hands here, kasubire tubye omwagitaddewo, I close my eyes, I keep quiet, then I pray. Mukama Katonda waffe omulungi, twewombeese ng'abato, tukkirize, yogera gye tuli. Ebigambo bye tugenda okuwulira bikola amakulu mu bulamu bwaffe. Olwo nno tuteekebweteekebwe, bw'onookomyawo obwakabaka bwo, ffenna tusikire obulamu obutaggwaawo bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Jjo twayize kusaba. Kati njagala tutandike n'oluyimba luno. Ate mmanyi nti mulumanyi bwe mba nnyimba nga naawe oyimba eyo. Whisper a prayer in the morning, whisper a prayer at the noon time, whisper a prayer in the evening to keep your heart in tune. God answers prayer in the morning, God answers prayer at the noon time, God answers prayer in the evening to keep your heart in tune. Jesus may come in the morning, Jesus may come at the noon time, Jesus may come in the evening to keep your heart in tune. Okusaba tusaba ebbanga lyonna. Era njagala leero tulabe emirembe wakati mu muyaga, emirembe wakati mu ntalo, emirembe wakati mu kunyigirizibwa. Era tujja kutandika n'akakozi nga bulijjo. Waliwo abaami babiri abaali abasizi b'ebifaananyi, n'obeerawo omugagga omu eyabagamba bamusiigire ekifaananyi era basasule ng'ate agenda bawa ssente zaali nnyingiko. Abasiizi bano bombi baali bamanyirivu nnyo era buli omu bwe baamugamba nti kusiiga kifaananyi n'akakasa nti ssente yali agenda kusiiga. Kyava abagamba njagala munsiigire ekifaananyi ekiraga amakulu g'emirembe. Ndowooza naawe kaakati otandise okukubamu. Bw'odda eka gamba maama akuwa ekitabo n'ekkalaamu omusiigire ekifaananyi ekiraga emirembe. Omusiizi yali asinga obwangu bwe baamugamba ekyo kyava akwata mangu ekkalaamu n'akwata olupapula n'agamba, ah, zino ssente nina okuzija. Yakola atya? Yatandikirawo okusiiga, n'agezaako okukola sketch oba n'alambika engeri ekifaananyi kye gyekyali kigenda okutunula. Era yakola atya? Mu kutandikwa kwe yasiiga olusozi nga lwetooloddwa ennyanja nga lulabika bulungi, nga waliwo emiti emirungi nga girina ebimuli ng'egimu giriko n'ebibala. N'alyoka akuba mu bbanga oba mu bwengula waggulu w'emiti egyo
nga waliyo obunyonyi obwali bubuuka naye nga busanyufu era nga bwe bwebonga ne budda eno ne budda waggulu ne budda wansi ne bulabikira ddala nga bwali busanyufu kubanga bwali buzannya era nga n'ebiwaawaatiro byabwo byetadde bulungi. Olwo nno n'alyoka akakasa ng'ekifaananyi ekyo kaali kabonero akoolesa emirembe egy'ekimmemmete gamba total peace. Naye ate omusiizi owookubiri ye bwe yavaayo bye yakola byali birala nnyo. Gwe owuliriza, owuliriza bulungi ojja kutegeera kye yakola ng'ate ekyewuunyisa. Owookubiri kyava akwata naye kalaamu naye ye n'asalawo okusiiga ebyali byawukanira ddala n'omusiizi eyasooka. Yasiiga ekiyiriro ky'amazzi kye twandiyise waterfall naye ng'amazzi gano gawumba nga gabwatuka nga bwe gakulukuta okukka okutuuka awaali enjazi olw'amaanyi gaago nga n'okutiisa gatiisa. Olwo nno eyasaba omusiigira kyava yeetegereza n'agamba ono bye mugambye abitegedde oba amala gasiiga. Naye omusiizi ye agenda mu maaso olwo nno abaali balaba ne batandika okwekuba obwama mubumanyi bw'olaba akola mu kilaasi ebitaliiyo n'okoona ku munno n'omugamba labayo n'oseka kyekyali wali. Baba kyakitunuulira ye ne yeeyongera mu maaso n'agamba nti kati kye kiyinza okuddako ddala nga bo bakakasa nti kyasiiga kyali kikontana n'emirembe ye mu mutwe gwe ng'akakasa kyali kiraga mirembe. Ng'amaze okusiiga ekyo kyava asiiga omuti ogwali gulabika nga gwa apples. Nsuubira mwenna abali awo muwoomerwa apples munnange empombera kuba naawe kuwoomera nga kuliko apples ezituuse ezikuze n'eto n'ebimuli nga gulabika bulungi nga gwewese okugulako akatono okubuuka amazzi. Bw'amala okkuba ekyo kyava ate addira akatabi akamu n'akakubirako ekisu call it a bird nest n'akuba ekisu ekyo nga kirimu n'obwana obw'obunyonyi nga bulingizaako katini nga maama waabwo naye atudde ku mabbali g'akatabi ng'alabika nga bayina akaboozi akanyuma kanyumya n'obwana bwako ng'era bali mu mbeera eyolesa emirembe ng'ekinyonyi kino tekiyina bweraliikirivu bwonna wadde okutiisibwa oluyoogaano n'amaloboozi agaali amangi. Kalabika nga kalimu peaceful rest without any fear of danger neither any disturbance of noise nga byo ebiwaawaala n'ebitiisa mbu amazzi gayiika n'amaanyi tebikakwatako. Bw'atyo omusinzi w'ekifaananyi ono owookubiri kyava ategeeza eyamusaba amusiigire ekifaananyi n'amugamba ssebo nkakasiza ddala ng'ekyo kye nsiize kye kitegeeza emirembe egy'ekimmemmete oba genuine peace. Lwaki? Kubanga nze mmanyi nti emirembe kitegeeza kino, kitegeeza okuba n'obusobozi obuwummulira mu Mukama wakati mu muyaga, wakati mu luyoogaano, wakati mu mbeera ey'okuba nga ebikwetoolodde bitiisa era nga birabikanga ebyobulabe. Mazima weddemu abato kababeere bamaama kababeere bajjajja buli muntu alina ekiseera waatuuka n'abeera n'embeera emumalako emirembe egyo gye tujja okuyita storm oba omuyaga era bwe gutwetoloola wabeerawo okusoberwa era osinza kumanya muyaga gw'oyitamu
Oyinza okubanga gwe kikumazeeko emirembe ye taata okubanga takyaleeta mugaati waka so nga luli buli lwe yaddanga ng'omutikkula ngazze n'omugaati. Oyinza okuba nga gwe omuyaga ogugwo ogukumazeeko emirembe gutava waka buli lunaku osiiba waka ne bakutuma guno ne bakutuma guli ng'amanyira kwebeerera ku ssomero nga gwe gwe muyaga oguli mu maaso go. Oyinza okuba nga luli maama bwe yaddanga ng'akubiibiita kati ogenda omusaba ka ice cream akuba luyi n'agamba nviira ngo sente oziraba n'owulira ng'embeera ekutabuseeko. Twagambye saba kubanga Yesu addamu okusaba. Saba kubanga Omwoyo Omutukuvu ali kumpi naawe. Waliyo naddala abali mu P6 P7 katutegeera nnyo eky'okusoma era ebbanga lino lye tudda waka tuwuliranga emirembe gituweddeko, tuwuliranga n'ebyokusoma ebitakyategeerekeka. Twejjusa lwaki COVID yajja, lwaki alituleetera omuggalo ffe ebyokusoma kwaffe tebimukwatako, so nga ate n'abazadde nabo bakaaba kubanga ensimbi tebalina ate ng'ebyokukola bye bingi. Balowooza nti abaana banaatuuka okudda mu ssomero bagenda kukola batya, so nga n'abaana bagamba ye tuddayo ddi ku ssomero. Omuyaga gw'okubulwa ebyetaago kati walio n'abatalina ngoye, engatto zibaleseewo, maama talina ssente, taata omulimu gwaggwaawo era buli lw'okyogerako ate olutalo ne lusituka waka. Byonna kikugwanira okukuuma emirembe ng'akanyonyi kali akatudde ku muti awali amazzi agayirira. Embeera ng'ekutabuseeko kyandibadde kirungi okumanya nga tolina ky'osobola. Wetunuulire, osobola okusitula ekidomola ky'amazzi kale bibiri, tolina ky'osobola, osobola kukola ki? Manye nti n'ebigambo bye wandyagadde okukozesa mu kusaba nabyo biyinza okuba nga bitono okusinziira ku mbeera gy'oyitamu. Njagala okuba akafaananyi. Buli lw'eggulo omwanywanga caayi ow'amata n'omugaati ne kasukaali kati muli ekyemisana ne mulinda ekyeggulo. Olina amaanyi agakyusa embeera? Tolina, naye waliwo alina amaanyi. Twagambye nti tusabe mu mbeera eyo, gamba Katonda nti ayi Mukama tondeka nebeera kumpi nange kubanga nkwetaaga. Twagambye bw'osaba amuwulira. Mu kiseera ekyo kyennyini bw'ona oyogera ebigambo ebyo waliwo agenda okudduukirira, ye Mwoyo Omutukuvu agenda kujja abeere awo kumpi naawe, ajja kujja asabe ku lulwo. Bwekyo wakati mu muyaga oba mu bisoomooza n'amaloboozi nga gali ag'amazzi agawuluguma ogenda kufuna emirembe era ojja kwongera okuyiga okwesiga Katonda. Njagala ebigambo by'Omwoyo bye yeeyama okutusabira tubinyweze nga tutunula mu kitabo ky'Abaluumi essuula zijja kuba 8 olunyiriri lwa 2:6. Lwogera lutya? Baluumi 8:26. Lugamba bwe luti, era bwe kityo Omwoyo Omutukuvu abe era bwe kityo Omwoyo atubeera mu bunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, naye Omwoyo yennyini atwegayiririra n'okusinda okutayogerekeka. Wuliriza panduddemu, era bwe kityo Omwoyo atubeera mu bunafu bwaffe kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, naye Omwoyo yennyini atwegayiririra n'okusinda okutayogerekeka. Kyenva nkugamba nti koowoola Katonda omugambe nti jangu obeere wamu nange. Omwoyo agenda kwegayirira ku lulwo, Katonda aggyewo embeera zonna ezirabika ng'ezikusoomooza ezikumazeeko emirembe. Maama abadde takyalina ssente ajje mwazifune n'okuyomba alekeraawo. Taata abadde ajja n'atayagala kwogera nammwe n'ayingira mu kisenge ajje ng'ayetise atuuleko naawe ate munyonye. Bikwase Katonda, nywera
Togwa bumanyi kiriza katonda ngali kumpi nawe. Sono moyo mtukuvu nga wali okwegayirira ku lubo. Kana akaseera ka COVID katono kagenda kugwako. Essanyu lyaffe ligenda kukomawo. Abalwadde bajja kusuuka, emirembe tugenda kugifuna. Kyeva negomba tuddemu akatundu kamu ku luyimba lwaffe lwe twatandise nalwo. Lugamba lutya? Olujjukidde? Kale katuyimbe ekitundu ekisooka fenna. Sabanga encha kumacha, sabanga ne kulo, sabanga na kaunge zi chiyambo mutima. Hale saba, nomo ya nawela okuncha mutuntu akaungezi okuzamu amanyi okukolera by'otasobola ne ku nkomerero wabeerewo okuwangula. Katusabe twegayirire Katonda atuyigirize. Bwe mba ngenda okusaba, emikono gyange giwumba bulungi, n'enziba amaaso gange, n'oluvannyuma nga nsiriikiridde n'ensaba. Ffenna ndowooza tukikoze, kale katusabe. Katonda waffe tweyanziza nate, kubanga wakati muyaga oyinza tuwe emirembe, wakati mubitulumya oyinza tuwe emirembe, wakati mubitumalako emirembe oyinza tuwe emirembe. Tukwegayiridde omwoyo omutukuvu ayinza okutusabira n'okutwegayirira n'okusinda ku lwaffe abeerewo okutubeera byonna. Olwo nno essanyu lyaffe lituukirire ng'abaana abato, ate tweyongera okuba abaana abalungi abasanyusa abazadde baffe n'abaweesa erinnya ly'ekitiibwa bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Era nsigadde nga ndi Magembe Aida okusinziira Krista Junior School. Essimu yange eri 07 77 17 18. Oba ofuna bulungi olw'okwagala okwongera okuyiga wamu nange, so n'okubaako bye weebuuza, ne bw'oba oyagala okukubuulirira mu ngeri eno bw'eri, nzikiriza nti Katonda waffe ajja kutubeera, wa Yesu Kristo Mukama waffe obeere bulungi, Mukama abakuume abalabirire okutuusa lwe tunaasisinkana nate.